Program faro kumeza tukula msako nyo tukweba zogobere nyo programu eno na ukwere so tulo programu eno tujikutusako ulirwa sande sawa tano lechitondo ezechiro za Richard Kaida Salongo wiki wede tuagobere la faili ya bavubuka babiri echankere mu district ye Kyotera abakwatibwa nebagulwa ko musango ogwobu tuju nabye kusa kubye bijambia erechibuze ekinene kyali nti wano waliwo mupango wo musango baba jiwetekako mujweteke obali na kyebamanyi katulabe ebimu kubiri mu masango guno. Nga tukomekereza ensonga z'ebijambiya twagala okulaga ebyavaako okukwatibwa kw'abavubuka Kaboggoza Hamani ne Ssekaleggya Edward n'ebyo ebyakolebwa mu kugezaako okubataasa bayimbulwe okuva mu kkooti. Nze Nakateto Pista, mama w'abaana abo abaakwatibwa Kaboggoza Hamani ne Ssekaleggya Edward. Ebintu ebyo ebyakwasa abaana bange ssebo byava ku mukyala oba Nalongo, taba mukyala Nalongo. Nalongo yabadde nembiranye ne Lwangaza okuva emabega nga Lwangaza alwanira ekibanja ky'omukyala oyo Nalongo. N'agezaako n'okumuwaabira mu kkooti era ne babayita babakanyise era Lwangaza ye ng'abuzabuza. Bwe bajja mu kifo ky'okugamba nti bagoberere ekkooti gye yabagamba yajja n'akwata abaana bano abantu baamuno n'abeero sisiri ne bajja n'ajingira n'abantu abajja ng'abasirikale ne bajja ne batuyita nti waliwo omusomo oguliwo era batuyise ku musomo kati abantu ne bagenda kati ne bagamba gwe baleeta okusomesa n'agamba nti bikwata ku maka ekibanja nannyini kibanja aba musajja omukazi alina buyinza ku kibanja kati ne bajalinga kifayiro nga kiriko abantu musanvu ne bakiteekayo kati Nalongo n'agamba nze sigenda kuwoza na bantu bano si be bokka abanyonyonera fayiro twagikwasa mmwe ebabulako yita ng'avula nabali ne bagamba naffe situmanyi mugende e Masaka mubuuze zaake ne Aisha Sitadoni be balina fayiro naye naffe batufuga sisobola kukola ki kubawakanya kyebagambye kati olwo batabani bange ne batambula kukola fayiro asooka okubula ne bagifuna ne bagizza bujje wano eyagikola yali afanda onyeeke wano Kyotera ne baddamu ne bagitereza ne batwala erakaayi ne baddamu ne bagibuza kati awoli n'awandika ebbaluwa n'agenda wa DPP kati DPP n'ayita fayiro eno nga awandikidde zaake naye ndi omugenyi ye CID oba kakati olwafuna ebbaluwa eyo ne bagamba kyebaitwaka tukifunye kati ne basooka ne bagamba sooka ogende wetondere Lwangaza kono omwana nze lwaki mwetondera nti mwetondere nga bakubira mutabani wange naye bakuba ku ssimu yange naye nga bakubira oyo mutabani wange Kaboggoza nti genda wetondere Lwangaza ekyakula nga tokimanyi ko olinza sikimanyi mugende mwetondere kwate essimu eno ogende bwonotuka waali odemo tuflashing twogere naawe akusonyiye naye tugenda kukwata kono sikye sigenda kukola kyekyo kuba sirina kye namukola. Mu bulumi obw'amaanyi nga Nalongo atulugunyizibwa Kaboggoza Hamani kyamukwatako nnyo era yasalawo okuyamba Nalongo Nakyanzi ng'ono maama w'omuto okulaba ng'afuna obwenkanya wabula ebyembi yali omugezigezi mu kulondoola n'okutegeeza ab'obuyinza ekyali kigenda mu maaso ate naye yeekanga bamuyodde nga bamutaddeko emisango gy'obutujo era n'akwatibwa n'aggalirwa. Nalongo agamba nti okuva Kaboggoza lwe yakwatibwa wamu ne munne omusango gwe gwazingama era tafunanga na bwenkanya era bwe nawaba omusango guli laakaayi naye okuva omusango lwogwawaabibwa mu mwaka oguwedde December mu mwaka guli si guno ate oguwedde kati tuwezeza buweza mwaka tetuwozanga fayiro terabikanga kati bagamba bagamba abakola ku musango abeeno bagamba fayiro eri ku legion wa zaake era nze gye bagamba nti gyekola ki gyeri era bwe nagendayo yayomba buyombi nagamba naye gwe mukazi gwe lwaki ova ku musango era bwe yagambira ddala era ne gundi ani oli omulala ani bannange amannya gaabwe ngeerabira Kayongo era Kayongo naye yagamba va ku musango era bw'oba tovudde ku musango ojja kufuna obuzibu era obuzibu bwe mugenda okufuna temugenda busobola nga Kayongo yakola ki yayogera ng'era nze ngenzeyo olw'ensonga zange ezo kati
awo abana ba muganda wange Sekalejja ne Kaboggoza kati bo batandikira okunyamba kati bo batandika okunyamba ne ntambula nabo era ntambula nabo mu ma office yonna nzi mu kazi mukama teyampa kusoma era sakola ki sasomako kati awo we bava babakwate babaguleko emusango olw'okunnoonyeza ko fayiro mfayiro bagibuzana kati era ne babasiba ne babagulako ebisango sango nti balina ebijambiya abaana bange bye batabanga nabyo wadde omulundi ogumu. Tuzze tubalaga egimu ku misango gy'ebijambiya mu bitundu by'eggwanga ebitali ebimu era nga basinga ku abo beemulugunya olw'obutafuna bwenkanya. Bwe twavudde Bukomansimbi twasibidde eggayaaza ku njegoyego z'ekibuga Masaka. Eno gye twasanze omukadde Annette Nakaweesa nga ne gye buli yeena akyali mu mazigo oluvannyuma lw'omwaka mulamba abatemu bwe baalumba mutabani we Augustine Muteegombwa ne bamutemaatema ne bamutta. Amaka g'omutabani gaali galiraanye ag'amaama era maama bwe yawulira ng'omutabani alaajana yafuluma bufulumya ekiro ekyo agenda ataase. Teyamanya nti ab'ebijambiya naye baali bagenda kumutwaliramu. Ab'ebijambiya baakyukira maama naye ne bamutemaatema era emagombe yasimbayo kitooke. Omwanange atubajja bannange omwanange munyeenyi wa mwoyo ngambuka gwe katonda nakukola kize bangamba ngume nagumira ku kize nagumira ludda waze mama omwanange yanditiranga mataga ulirura ku akati akaminika nakawanika. Nkulira nga mpulira enzigi kati ne mpita mutoowe omuggalanda ne mugamba John gusita alabika ababbi bamulumbye kati nze nayitawo buyisi kati bwe natuuka awo bwe naggula oluggi bwe natunula emmanga nagenda okulaba nga siraba yolayiti ne mmanya nti kati amasannyalaze bagasazeeko kati ne nziruka maama nga baamusedda ali wali bukubu yali bukubu bwanange bannange omwanange yali bukubawo maama tibagenye kubuuza mpulira omwana omuwere yali munju yakaaba ennyumba ndabayo neyasamya tetiwali ttaala n'akamu nekakazi katunga simanye kali essaawa eyo abasajja bantandikirawo okunkuba tebalina kye baŋŋamba abasajja bantandikirawo okutandika okunkuba abaali basatu bonna bajja emisinde natuuka ku kisowaniawo ne bantandikaku tebalina kigambo nakimu kye baŋŋamba nentandika okudduka nga bwengwa mwensituka bwe bakuba bwengwa bwensituka nti dajati wali muliraanwa mpaka lwe natuuka ewajati ng'abasajja bannemeddeko era awajati awo lobozi nawulira limu nga bagamba bonna bayogera omulundi gumu abantu basatu ye siyinza kuga nti ono oboona ne bagamba ajati nti kubaabwe nayita nti ajati banzita naŋŋamba mamute mpulidde nzijja kati ndowooza bwe yajja ggulewo engeri olujijje luli olw'endabirwamu ne bamugamba omulundi gumu ne bamugamba nti ajati togeza n'oggulawo. Bwe tuli naye namwando mwami we yalumbibwa ne bamutema ekyamuviiriddeko okufa era agenda tuyitiramu katono ku byaliwo. Amanja gange mpitibwa Nalubega Prosi nga nsangibwa kyabakuza era tubadde basuubuzi n'omwami wange nga musuubuzi era nga mulimi. Kati bawandiika ekibaluwa ennaku z'omwezi nti zaaliko nga 3 ogwokusatu omwaka 2017. Netuwulirako naye ffe tetwamanya nti kiyinza okututuukaku ffe. Kati ennaku z'omwezi 3 ekiro enkuba yali etandise okutonnya nga yamaanyi nnyo. Tugenda okuwulira basookera ku mulamu mobile money ng'akuba endula ayita maama tuyine abatemu baba ne bazze kati era ne basooka kuyingira wuwe. Amangu ddala ng'enkuba etonnya abatemu nabawulira nga bwe nkubira chairman essimu. Twalwawo nga tulwanagana n'abatemu era ng'essimu evuga nga chairman agezaako kuba enkuba yali etonnya nga buli muntu ati ebweru ng'abatemu bangi beetoolodde waffe awo wonna nga batugamba tubawe ssente era nga tubawa ssente nga tubeegayirira ntubawa ssente zonna ze twalina. Kati oluvannyuma baayongera otutemaatema n'omwami wange ne bamutema era baamukubijja embazzi ku mutwe eyamuviiriddeko okufa.
mwaka guwede masawa zari inga musanvu ezekiro olunaku wawo ndwera biddemu naku z'omwezi naye nzijukira bulungi olunaku lwebaziika afande Kaweesa ekiro ekyo kyennyini mutwalumbirwa twalumbibwa abazigu ne batematema kuno abantu batematema abantu abawera 13 ababiri ne bafiirawo era n'omu yafiira wange wano mu bwe baalumba mwe muli n'amaka ag'omu ku musirikale wa poliisi eyawummula SSP Dennis Lumala Ssebuggwawo oyo baamutematema era okukakkana ng'afudde. Omwana wa wako omulala Nancy Nabifo yali yakamaliriza P7 naye baamutema ebijambiya era kyannaku n'afiira mu ddwaliro. Ebigezo bya Piero ebyagenze okudda ng'omuwala ono yabadde ayise bulungi. Abayizi wamu n'abooluganda bonna olwo ne badda mu maziga nga bakungubagira omwana ono omuto. Program fayo kumeza gy'olaba ensonga z'abavubuka babiri be baakwata ekyotera nga bataddeko ebyebijambiya zetugoberedde. Katumulemu katono tudde twongere okulaba fayiro eno biki ebigivuddemu.